ettaka eriweereddwa abaana abatalina mwasirizi liri ku bugazi bwa ffuuti 12,000 era ng'abaana abasoba mu 18 bagenda okulirabirirwako. Ettaka lino lisangibwa mu ggombolola y'e Nakifuma mu disitulikiti y'e Mukono. Y'ensonga lwaki tuli wano, kuba ye Haji ayatuwa ekifo kyaffe kino ky'olaba kitugenda okukola mu bino. Ettaka lino liweereddwayo Haji Swaibu Musanje ng'ategeeza nga bwali waddeyo okusobola okumirako abaana bano bave mu mbeera embi. Nakiwaayo mu busiraamu kikole essomero Qur'an okutuusa emirembe gyonna nga tukiguddeewo. Akulira Habib Orphanage Center Abdallah Mchibi yeebazizza abawadde ettaka lino. Tukubira omulanga aba basobola okujja okutuyamba okutwegattako tusobole okubeera nga tukulaakulanya obusiraamu. Okubeera nga tusobola okulabira abaana mulekwa, kubanga eyalitandikawo yali musiraamu ate kati naye afuuse mulekwa n'abaana abe bagenda kudda muki mu ssomero lino okubeera nga basomesebwa. Baabatuuze abayambi wa mu kitundu kino banyonyodde embeera gye bayitamu n'abaana baabwe okuva babbaabwe lwe baabafaako. Essomero lisigadde wano ttayo, tewali n'alabirira bamulekwa. Tusaba gavumenti etudduukirire tuwe obuyambi. Essomero lyaffe ligende maaso olw'ekitundu yabadde akitundu. Waliwo akayo gye yali ayambira abaana ng'apangisa obupangisa, kati omu ne wajja oyo musiraamu n'atuwa awantu awo, n'ajjayo eri abaana gye yali apangisa kwe kubaleeta wano. Robina Nantale ne Lubega Jofule bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.